Kali ngao manyiti embozi tezigwa yoku iti ngana Uwoli yao abasele bano batambuli ambutana kwerele Omukuru manyiki duanga Jostede wa Geoffrey Chigozi Atanzo kubange embozi ezibiti mwiti ngana ko Ze embozi eze kusa Embozi eze kusa kuwela ti yafunye mu Yafunye girlfriend omulala Gewa mula wapipi ya nae na kuzino Bino no bigira mu kaseera nga yakamala okwa okana no mukyalawe oli Lusani ya Prima Kadash baya ukana enkola ga teba denunji ne wangu wade ali mukyala nga no kuchala ya chara nga ya mukyalira ewaabwe era nga amuina mu mateeka ewaka balude nga baagalana naye nga mezi disitya awo ebintu byatabuka Chigozi n'akwata lirye n'omukyala Prima Kadash ne n'akwata gage ne gafuluma n'okufuluma nti Chigozi yalumba amaka ga Prima Kadash na apartment ke na yasayasa ebirimu Era twabiulira nga Prima Kadash atugamba nti ye ne Jostede they are no more buli omu amuvinga bibye wali bajja kusigaza kimu parental responsibilities buli omu nga ateeka ettaffaali kukuza kw'omwana so ennaku zino ki Jostede agambye okuba nga alina omuwala amanyikiddwa nga Minaji gwa kukuta naye wali ku gye bayita the house waddukanyiza ebintu ebyekuusa ku music ne disco oba okitegeera omwana omuwala ono Prima Amina Jostede. No mwalo mpya ayogera konti ye Minaji gwalo alowozi okubera anti ye girlfriend we ompya gwapepeya naye tujagenda maso nokubanga developing emboze no mpola vola tulabe tijene kugera nokongera confirminga ebyongero kubanga bijikwatako na lwaki Minaji ne gundi bali bati kye kibagatte nnyo lwaki bali mu mbeeyo nze wasomane mu mbeeyo kwanga mtugoberera